Hallelujah. Mukama yebazibwe nnyo mikwano. We want to say a good morning to everyone. Twebaza Katonda olw'amakya amalungi gatukoledde. Era njagala okubebaza okuba nti by this time mumaze okuzuukuka, mumaze okubeera nti mwegatta ku prayer watch. Enkyawe tugolokokera ne tusaba ne twogera ne Katonda waffe. Ebyo ebyobulamu bwaffe mu buli nsonga yonna, mu buli kigambo kyonna, ye Katonda awulira bwe tusaba. N'olwekyo eri abamwesiga tusobola okugamba nti nga sinnakola birala byonna kansooke njogere ne Mukama, ansooke njogere ne Katonda. So abakedde Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Brenda, thank you so much okubeera nti ozuukuse. You can even send a message to those others to tell them that we already here. Nga bwetuze tuzimba our consistency nga twewayo maaso ga Mukama. We are still running on our subject purpose. We are handling purpose now day 7 nga tweyongera. Jonah, may God bless you. Damba, you are most welcome. Thank you for being part of this morning prayer hour where we are talking to God. So as I was telling you that living a purposeful life, kintu kikulu nnyo okubeera nti obulamu tubeera mu bulamu obw'ekigendererwa, tubeera mu bulamu nga tukola Katonda kye yatwagala tukole, nga tukola Katonda kye yatusuubira okukola bwe yali atuleeta ku nsi, bwe yali atudesigninga. Obulamu ne tutayitamu buyite, ne tutatuusa butuusa mukolo ogw'okuba nti naffe twaliko abalamu, ne tubeera mu bulamu, ne tuliving obulamu bwe tuyita effective living, such that we become effective, nga not just going through life but having an effective kind of living. Obulamu ne tububeeramu nga tukoma ku bulamu bw'abalala, obulamu ne tububeeramu nga tukola ekyo eyatuleeta ku nsi kye yatuleetera okukola. Asinde, you are most welcome. Thank you so much for coming for this morning prayer moment. Okay, so we are looking at Ecclesiastes chapter 2. Tugenda kutunuulira omubuulizi essula ya 2. Tusomewo ekitundu okuva ku lunyiriro olusooka paka ku lunyiriro 11. Waliwo ekyokuyiga ekirungi ennyo, then bwe tunaamala naffe tunaasaba. Naye Bayibuli egambye omubuulizi essula eno ey'okubiri olunyiriri okuva ku lusooka paka ku lw'11. Omuwandiisi w'ekitabo kino ayitibwa King Solomon. King Solomon so far wrote 3 books. That is ekitabo ky'engero, n'awandiika n'ekitabo ky'omubuulizi, n'awandiika n'ekitabo kya Song of Songs. Bw'awandiika ebitabo bino alina ebintu bingi byatubikkulira, yanalizing ensi nga bw'etambula, yanalizing ebintu nga bwe biri. Naye mu ssula eno ey'okubiri atugirayo ekyama ekyewuunyisa. Nga bwe nakugambye nti bwe tubeera mu bulamu, obulamu bwe bubeera bw'amakulu, tuva mu nsi nga tuli fulfilled, tuva mu nsi nga tumatiziddwa, tuva mu nsi nga tuwulira ekyatuletesa Mukama akikoze, nga tuwulira tusaavinze Katonda waffe mu nnaku zaffe, nga Bayibuli begamba mu Bikola by'Abatume essula ye13 olunyiriri 36 nti when David had served God's purpose in his generation, after that ne bamutwala ne bamugalamiza ne bajjajjaabe, kubanga yali asaavinze ekigendera kya Katonda mu nnaku ze, mu mulembe gwe. Kitegeeza ekintu Katonda kye yatudesigningira okukola kirina kuba kya mulembe gwaffe. It is not for the next generation, it is not for the past generation. Atuteekawo tukome ku mulembe gwaffe, tukome ku mulembe gwaffe. Kitegeeza bwe tukola ekyo tuva mu bulamu nga tuli fulfilled. Olaba omusajja nga Pawulo ayogera n'agamba nti bwe luba lugendo kati ndutuusizza, I've run the race. Okukkiriza nkukuumye, era kati kimu kyembuzaayo, I'm just mpulira nga obulamu bufukibwa era nnindirira kimu okubeera nga mpeebwa engule.
what a wonderful and good message to hear eri omuntu atambudde olugendo lw'okunsi n'agamba nti obulamu pulira kati bunaatera okuteebwa bunaatera okugenda naye olugendo ndutuusizza tusanga abantu bonna abatambula purposeful life nga balina statements ku nkomerero y'olugendo lwabwe lwensaba mukama mbeere lwensaba mukama akubeere tinaawe mmaliriza gy'onomaliriza onoobeera n'ebigambo ebifaanaganako bwe bityo ye Pawulo agamba nti emisinde gye mbadde nziruka nti I've run the race, I've fought a good fight, lubadde lutalo kubadde kumeggana na bulamu naye it has been a good fight. Kyeki kifuula good fight because I've run according to the commands of the race. Ngoberedde ebiragiro by'emisinde ebyateekebwawo nwanye ng'omulwanyi nga ngoberera amateeka agateekebwa mu ring so nga goberedde n'olwekyo I've kept the faith okukkiriza nkukuumye and therefore nindirayo ekintu kimu nindira Katonda kumpa ngule bw'osanga abasajja abalala ababaddeko ku bwenyi bw'ensi nga mukama waffe Yesu Bayibuli egamba yali ku musaalaba n'agamba it is finished. It is finished. Chiwedde. Oh my God. Someone made that statement nakolamu ne kanisa namba nga bagiyita chiwedde. Obuweereza ne babuyita chiwedde. But he disappeared to be disappointed. Yalonda statement ennungi. As people are good at picking good statements. Boogera ebigambo ebirungi ne babironda ne babisabika bulungi ne boogera bulungi. Naye ate ne batatambula lugendo nga bwe tuteekeddwa kutambulibwa. So tulina okusaba ekisa ekya buli lunaku. In the book of Ecclesiastes chapter 2, here is King Solomon. He says in verse 1, chapter 2 verse 1 of the book of Ecclesiastes, I thought in my heart, come now, I will test you with pleasure to find out what is good. Bwe yalowooza mu mutima gwe n'agamba jangu kati naakukema nga nkugezesa nga nkuwa eby'amasanyu. But that also proved to be meaningless. Meaningless. A statement esinga okuluma mu bulamu kwe kubeera ng'omaliriza okukola by'okoze n'okukola conclusion egamba it has been meaningless. Tebibadde na makulu. It has been a meaningless race, a meaningless fight. Oh my God. Then he went, verse 2, laughter, I said, is foolish. And what does pleasure accomplish? I tried cheering myself with wine. Nagezaako kunywa ku mwenge musajja wattu. And embracing folly. Nagamba kangobereke kuba eri obusirusiru. My mind still guided me with wisdom. Bwera amagezi gange negasigala nga gakyannuŋŋamya. I wanted to see what was worthwhile for men to do under heaven during the few days of their lives. Solomon agamba nti nayagala okumanya biki ebigwanidde omuntu. Yayagala okumanya biki ebituuka ku muntu mu nnaku entono. He calls them for sure the days we are here, a few days. Ti mu nnaku entono ze yamalanga mulamu n'agezaako okunoonya alabe biki ebigwanidde omuntu wansi w'enjuba ng'amala ennaku ze entono z'amala nga mulamu. Olunyiro olwokuna lugamba I took great projects. N'agamba kangezeeko kankole projects ez'amaanyi. Oba n'agamba nti koza kangene nzimba enguudo. N'agamba kangene nzimba ennyumba. Bwe ngizimba ngiteekeko swimming pool. Bwe ngiteekeko buli kimu ebeere nga buli kyonna kye neetaaga kiri awo. You know, it is amazing. This is a scripture we ought to read and analyze and ponder about it. Agambye I undertook great projects. I built houses for myself and planted vineyards. I made gardens and parks and planted all kinds of fruit trees in them. I made reservoirs to water groves of flourishing trees. N'ateekawo emigga, n'azimba swimming pool, n'ateekawo ebifukira irrigation mulowooza yatandikira wano Egypt. Wa irrigation yava dda wala myaka mingi nnyo. Number 7, he says, I bought male and female slaves
and had other slaves who were born in my house. I also owned more herds, flocks than anyone in Jerusalem before me. Nagamba yabeera n'amagana n'ebisibo na buli kintu kyonna okusinga omuntu yenna eyali abaddewo nga ye tannabaawo. Olunyiriro olw'omunaana. I must silver and gold for myself, and the treasure of kings and provinces. I acquired men and women, singers and a harem, as well as delights of the heart of man. Nafuna abakyala, nafuna olwebeeya lw'abakyala, nafuna abayimbi, nafuna buli kintu kyonna byonna bifunye. Olunyiriro lw'omwenda lugamba, I became greater by far than anyone in Jerusalem. N'abeera w'amaanyi mu nsi. Walirowoozezza nti kati by this time waba abadde w'amaanyi mu nsi ye eye Yerusaalemi oba n'ensi ezimwetooloddewo, kyalibadde kimaliriza omutima gwe, kyalibadde kimuwa ekiwummulo. Naye Bayibuli egambye nti I was greater in Jerusalem as far than anyone in Jerusalem before me. In all this, my wisdom stayed with me. Bino byonna mbu ng'abiyitamu ng'amagezi gagenda gamulungamya, ng'amagezi ge gakyali wamu naye ekiruma tannatuuka tugamba ti nempulira ng'omutima gwange gumatidde, nempulira ng'omutima gwange guli satisfied, nempulira nga mu bulamu nfunye kye bayita satisfaction for life era tannakituukako. Bino byonna amagezi weegali gamulungamya, akola kino, afuna abakazi, azimbye projects, azimbye emigga, afukiridde ennimiro, ataddewo buli kintu omuntu kye walirowoozezza ti omwana w'omuntu nemmala nfuna ekyo. That's what we say. Bannaye nze nenfuna ekyo mba mmaze. Bannaye nze nenfuna emmotoka mba mmaze. Bannaye nze nenfuna ennyumba mba mmaze. I mean nenfuna bufonyika politika ettaka Mukama n'okankolera n'okampa mba mmaze. You know, that's what we say. Mukama n'omala ontwala butwazi mu America, ebyange biba biwedde, siriddayo kusaba kintu kira kyonna. Can you imagine such kind of statements tuzikola ne weewuunya n'okwewuunya n'ogaba omwana w'omuntu aba abadde ki? Verse 10, the Bible says, I denied myself nothing my eyes desired. Mbuye talina kintu kyateewa amaaso ge kasita gabeeranga gakyegomba. Buli amaaso ge kye geegomba yakyetuusaako. Walirowooza nti this is a guy who would be telling us that bannaye obulamu buno nafuna okumatira. Yalibadde atugamba nti bw'okola bw'oti ojja kumatiza omutima gwo, bw'okola bw'oti ojja kuwulira ekiwummulo eky'olubeerera, bw'okola bw'oti ojja kuwulira emirembe gy'otakwatangako. Naye agamba I denied myself nothing my eyes desired. Mutalina kintu kye yeerekereza kyateewa amaaso ge kye geegomba. I refused my heart no pleasure. Omutima gwange sirina ssanyu lye nagugaana. Buli ssanyu lye gwayagala yaliguwa. Yaganya omutima gwe ne gusanyukira buli kintu kyonna kye yafunanga, kyonna kye yeegombanga ng'akireeta eri omutima gwe. Bayibuli egambye my heart took delight in all my work. Omutima gwange ne gusanyukiranga byonna bye nakolanga. And this was the reward for all my labor. Era eno yali empeera ey'okufuba kwange, kuba nti omutima gwasanyukiranga byonna ebyali awo bye yateekangako emikono. Number 11 is very important when you follow through this story. Number 11 yetugambye, then I turned. Then, yet when I surveyed all, byonna bwe nabyekebejja, that my hands had done, emikono gyange bye gyakola, and what I had toiled to achieve, munekyo kye nalafuubanira okufuna, everything was meaningless, a chasing after the wind. Nothing was gained under the sun. Bw'osoma okumala okusoma layini eyo, owulira ng'ogwawo n'ekibu, owulira nga kyewuunyisa, omuntu okubeera ng'agamba nti yafuna byonna bye yayagala, yakwata ku byonna. Naye verse 11 agambye, yet I surveyed all that my hands had done. Nenneekebejja byonna emikono gyange bye gyasobola okukola. And what I had toiled to achieve. N'ebyo bye byansazisanga entuuyo
sobole okubikwatako nsobole okubifuna atuuka akaseera n'abyetunuulira n'abyekebejja atugamba bw'ati everything was meaningless a chasing after the wind nothing was gained under the sun. My God, mbu byonna byafuuka obutaliimu. Then omwana w'omuntu kyekisobola omuleeta okufuna satisfaction of life, kyekisobola okujja gy'ali n'awulira obumativu, n'awulira nga that vacuum is filled. Mikwano, eyo vacuum terina bintu bijijjuza. There is no house, there is no beautiful country, there is no good business that will ever get you that satisfaction. Excuse me, that can ever get you that fulfillment. Omusajja wona atugambye yakola byonna byewalirowoozezza naye n'amaliriza nga tafunye kiwumulo, nga tafunye kumatizibwa kwa mutima gwe, n'akola statement eyeewuunyisa nti all was meaningless. Why? Because in all his pursuits he never got hold of God's purpose as to why he had designed him to rule. Lwaki musumba ojja kumbuuza lwaki ogamba bw'otyo? Ensonga nyangu. Mukama aleeta kankuweeko katono nnyo, then we will pray. Musa anunula abaana ba Isirayiri okubajja mu nsi ey'e Misiri abatwale mu nsi ensuubize. Musa teyatuuka, so he falls short. Teyatuuka. He did not get hold of the reason as to why God chose him as a Messiah, as a redeemer, to take the children of Israel to the promised land. He falls short. Ensonga ne bagituwa. Then comes Captain Joshua. Joshua, he takes the lead. The Bible says he takes them to that place. N'abatuusa mu nsi eya Misiri. I mean ensuubize ye Canaan. Bw'abatuusa mu nsi ye Canaan, Joshua teyabatuusa mu kibuga ku lusozi Katonda gye yali ayagala bagende. Lusozi kimusumba. Olusozi lwe yali ayagala bagendeko lwe lusozi Sayuni. He didn't manage. N'amaliriza nga naye tatuuse. The purpose was take them to the promised land. But not just the promised land. There is a place in the promised land. Waliwo ekifo mu nsi ensuubize. Katonda we yali ayagala Isirayiri etuuke. Joshua goes, having not made it. Someone else comes. We have the judges. Kitabo ky'abalamuzi okiyitamu kirimu bajudges bangi. And everyone is brought at a particular moment. Then, until we get King Saul, Kabaka Saulo, watuusa abantu wabalaga ekibuga, wabaleetera okuwamba n'okufuna ekibuga ekyo, oba olusozi olwo? No. Which was that mountain? The mountain was called Mountain Zion. Mountain Zion, which is the mountain in contrast with Mountain Sinai. Upon Mountain Sinai, we get the 10 Commandments. Upon Mountain Zion, we get the New Covenant. So, until David comes, when David came, he took the children of Israel, n'abatwala okutuusa lwe baafuna ekibuga Yerusalemu. Era n'okukiyingira obuyingizi bwe tulifuna obudde tuligabana ku ekyo okulaga olutalo bwe lwali, how stiff the battle was, okuyingira obuyingizi ekibuga Yerusalemu. Bayibuli egamba mbu abalema abazibe b'amaaso bayimira waggulu ku lusozi Yerusalemu ne bagamba nti omuntu yenna tasobola kuyingira kibuga Yerusalemu. Bayibuli egamba nti Dawudi n'ateekawo empeera n'agamba n'ayingira Yerusalemu. Ebirabo weebiri. Mu Yerusalemu mwe mutudde olusozi oluyitibwa Sayuni. Dawudi yekka ye yasobola okutuusa abaana ba Isirayiri in the designated place Katonda gye yali ayagala. Dawudi succeedinga n'abatuusa ne batuuka in the exact place. When King Solomon comes, he comes
to widen the boundaries. Agaziye atule kubanga batugambye nti ku Namulondo ya Daudi tekuli bulamufuzi. When he comes to establish this. Azja kunyweza Namulondo, ajja kwongera gaziya bwakabaka. Somewhere agezaako akola alliances n'agezaako naye ate era n'afuna ekyamuwugula ne kimujja mu maaso ga Katonda. What was that? Baali bakyala. Abakyala baddira omutima gwa kabaka ne bagusendasenda. Bwe baaleka okuzimba ennyumba ya Mukama n'atakoma kuzimba nnyumba ya Mukama, naye ate n'azimba n'ebyoto bya Bayaali. Naye ate olw'abakazi ne bamuzimbisa n'amasabo agaba Katonda abalala. It is painful. Kiruma abooluganda. That's why mpulirwa okusindiikirizibwa okubagamba tusabire ekigendererwa ky'obulamu. Kirimu okuyita obuyisi mu bulamu. Ogiyitamu ng'ensi yonna ekungiriza ti omusajja akoze ebyafaayo mu nsi. Omusajja abadde wanjawulo, abadde w'amaanyi. Naye ng'ate eri Katonda gye tugenda nga Katonda tannalaba maanyi gaffe n'olunaku n'olumu. Nga tagalaba just because tetutaddeeyo mwoyo okuzuulira ddala the very design, the very reason lwaki atuganya okubeera abalamu. The very reason lwaki atulokola. The very reason why we live. So mikwano, that's why I'm telling you, we need to pray. Okufuna ofunye sente tekimala. Tekimala. Okufuna ofunye ebintu tekimala. Okuwasa n'ofumbirwa tekimala. We need to find out. Okuwasa obuwasa n'okufumbirwa kyokka kisobola ate era nakyo okufuukira ate ekyakuwugula okujja ku Mukama. Okujja mu kwagala kwa Katonda. So nga ate twali bali tulowooza nti omuntu bw'awasa, omuntu bw'afumbirwa, yali badde afunye omuntu agenda omu-encouraginga, agenda omuwagira, agenda okusustaininga, agenda okuwanika emikono gye asobole okubeera ng'atuukiriza ekyo Katonda kye yamutondera. So that's why, friends, I want to tell you, we need to pray for this purpose. We need to pray for this cause. Twetaaga okusaba. Katonda omuyinza w'ebintu byonna n'enkya y'olwaleero. Mukama tujja maaso go nga tukusinza, nga tukugulumiza, nga tukwebaza olw'obulungi bwo, nga tukwebaza olw'ekisa kyo. Mukama tweyongera okwewaayo ng'abaana bo. Tuyimusa emikono gyaffe gy'oli Mukama, nga tusaba otubeere, nga tusaba otuwanirire. Kabaka w'abakabaka tetwagala kuyita mu nsi nga tuyita mu mpite, naye gwe Katonda eyatonda eggulu n'ensi, gwe yatubumba mu mbuto z'abannyaffe Mukama, n'otuteekawo tubeere abalamu. Tusaba ayi Katonda ow'eggye, ogolole omukono gwo Mukama, omukono gwo ogw'amaanyi ogutalemererwa, omukono gwo ogutaasa Yesu, nga wakati nga tutambula mu lugendo. Olugendo lw'omu nsi luli mu bingi ebiwagula, muli mu bingi ebiwugula ebijja ku mulamwa, muli mu bingi ayi Katonda ow'ekisa. Bwe tulaba omusajja nga Sulumani, Bayibuli egambye yalina byonna, yakola byonna, yakola ebyamaanyi, yakola ebyentiisa, abantu bye beegomba, abantu bye baayagalanga. Naye gwe Katonda omuyinza w'ebintu byonna, ye gwe wekka ayinza otuyamba, ye gwe wekka ayinza otuwanirira. Mukama enkya y'olwayo kyetuva twewaayo, kyetuvudde tujja gy'oli nga tukugulumiza, kyetuvudde tujja gy'oli nga tukuyimusa. Waggulu w'amannya gonna Mukama, waggulu w'ebyo byonna ebigulumizibwa, teriiyo Katonda mulala, teriiyo Katonda mulala Mukama. Teriiyo Katonda mulala akwenkana, teriiyo Katonda mulala alinganga gwe. Tukusinza n'enkya y'olwaleero, tukugulumiza Katonda ow'eggye, nga tugamba Mukama gw'oba otuyamba, nga tugamba Mukama gw'oba otukomako, nga tugamba Mukama gw'oba otusasira. Otuyambe ayi Katonda ow'eggye okutuwugula n'okutujja mu ebyo byonna ebitujja mu maaso go, n'ebyo byonna ebitujja mu kugoberera omutima gwo Mukama. Omuyinza w'ebintu byonna tukomezeewo ekisa. Ebintu bingi mu nsi mwe tutambulira, abamu we basomesa ku bugagga ne tugoba ne twagala tubeere bulungi, abamu babyakiivize naye ate ne bava ku mulamwa. Tukwegayiridde tusaba ekisa, tukwegayiridde tuwanirire Katonda ow'eggye, emitima gyaffe gizuule ekigendererwa ky'obulamu, amagenda gaffe mu byonna bye tukola tuzuulemu ekyo ky'oyagala tukole. Tuleme kukola bukozi buli ekitusala mu maaso, tuleme kukola bukozi buli ekiri awo ayi Katonda ow'eggye. Naye bwe wali odizayininga buli sekinnoomu ku ffe Mukama, olina endiza
designinga je wamudesigninga nga yanjawulo olina endesigninga je wamudesigninga inga yanjawulo ayi Katonda weje mukama kyeva tugwa mu mikono gyo ekyayo olwaleero nga tugamba tubikule ku maaso bikula ku maaso g'emitima gyaffe bikula ku maaso gaffe nkwegayirira tubikule ku maaso Yesu omuyinza w'ebintu byonna tuleme okutambula obutambuzi okumalako emyaka naye mukutambula kwaffe mukama tutambula okutambula okw'amakulu tutambula obulamu obw'amakulu mukama nga tukole ekyo kye wayagala tukole nga otumanyisa ekyo kye wayagala tumanye mukama muyinza w'ebintu byonna tukowola emmeme zaffe yonna gye zisaasaanira ebirowoozo byaffe byonna gye biddukira waliwo ebyo bye tugoba waliwo ebyo bye tujja tuyaayaanira nga tugamba bwenfuna ekyomba mmaze nga tugamba bwenkwatako ekyobulamu buba buteredde naye omuyinza w'ebintu byonna Sulmani atugambye it was a chasing after the wind. It was all meaningless. Obulamu obutali mu Katonda bubeera meaningless. Obulamu nga Katonda wakulese bubeera meaningless. Eyatandika ne Katonda laba bwamaliriza nga Katonda we takyali wamu naye. Laba bwamaliriza Bayibuli egambye nti ng'omutima gwe abakazi bagututte omutima gwe mukama nkwegayidde wanira omutima gwange nkwegayirira wanira omutima gwange mu lugendo luno wanira omutima gw'abaganda bange wanira omutima gw'abawookyasi mukama wanirira Katonda w'ekisa wanira omutima gwa buli musajja na buli mukazi omuyinza w'ebintu byonna ffe tugasa amaloboozi nga twegayirira nga tugamba mukama tuyambe ebyawugula Sulumani bireme tuwugula ebyalemesa Musa bireme tulemesa nkwegayiridde tukolere ebyekisa tuleme kutambula butambuzi tuleme kutuusa butuusa mukolo naye otuyambe otubikule ku maaso otuwenga amaanyi otuwenga ekisa ekizuula ekyo mukama era ekikola ekyo kyotuyitidde tukwegayiridde omwoyo omutukuvu tukwegayiridde n'enkyayo olwaleero lwambaza amaanyi agava gy'oli lwambaza ekisa nkwegayiridde omuyinza w'ebintu byonna lwatuganya kuwalulwa nga tuva mu maaso go lwatuganya kunafuwa bwe tuwulira ebitumalamu amaanyi nga n'agasaba tetukyagalina bwe tuwulira ebitumalamu amaanyi nga nagasoma ekigambo tetukyagalina bwe tuwulira ebitumalamu amaanyi nga nagakuŋŋaana tetukyagalina bwe tuwulira ebitumalamu amaanyi nga tuwulira bye twaleka mu nsi kati nga bituwalula kati nga bitubyegomba bye twakyawanga edda nga kakati bye twagala mukama tusaasire nkwegayidde tusaasirayo omwoyo omutukuvu yamba abaana b'obuwala yamba abaana b'obulenzi mukama mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu ekyayo olwayo tugwa mu mikono gyo ekyayo olwayo twewaayo gy'oli nga tugamba tuyambe nga tugamba tuwanirire nga tugamba gwoba otukulembera omuyinza w'ebintu byonna ffe tuli bantu abatasobola tuli bantu abalemererwa naye gwoba obeera naffe onootuyamba mukama onootusobozesa ssebo nkwegayidde Katonda w'eggye mukama wange kiruma omuntu okutambula olugendo naye n'amaliriza nga takoze kye wamusuubira nga takoze kye wamwagaza omutima gwe nga gwawugulwa egyaffe giwugulwa olw'ebintu eby'ensi eno gyeraliikirira olw'ebintu ebiggwawo olw'ebintu ebyakaseera katono lwefuuse bantu abanafu lwefuuse abatakyalina maanyi lwefuuse abatakyalina ndasi lwekwegayiridde omwoyo omutukuvu galala omukono gw'otuyambe galala omukono gw'otuwanirire lwewaayo gy'oli kabaka lwewaayo gy'oli omuyinza w'ebintu byonna mukama wange nnyumba lweza omutima gwange guleme okuwalulwa n'amalala guleme okuwalulwa n'okwegulumisa nkwegayiridde omwoyo omutukuvu yamba abannyinazaabo mukama omuyinza w'ebintu byonna mwe buli pasweti y'obulamu mu ebyo bye tutadde maaso gaffe waliwo agoberera agamba mukama bw'olimpa embaga ndi bamaze waliwo asaba ng'agamba bw'olimpa abaana ndi bamaze naye ali Katonda omulamu lolabye nga Sulumani yalina byonna abaana yabalina abakyala yabalina omuyinza w'ebintu byonna naye amaliriza ng'agamba all was meaningless that he could not feel the volume of his heart, the emptiness of his heart. Nava mu bulamu ng'ali empty nava mu bulamu nga mwerere nikwegayidde Katonda omulamu nikwegayidde omuyinza w'ebintu byonna ekyayo olwaleero tuyambe walula emitima gyaffe walula emmeme zaffe mukama ddala ekisa nkwegayidde
lwawukane n'ekibi lwawukane n'obutali butuukirivu obuntu obutono mukama obutunafuya obutulemesa mukama okukola okwagalako obutulemesa Yesu okukola byoyagala ikwegayide katonda omulamu ikwegayide katonda w'eki n'enkya y'olwaliro mukama dukolera ebyekisa watuwanirirayo omwoyo omutukuvu watuwanire katonda w'eki watuggemu munda muffe ebyatulimba munda muffe ebyatulimba bayinza okuba bye batugamba ne batugamba nti bw'ofuna sente obulamu bwo buliwummula ng'olituukirizibwa ayi katonda w'eki ne batugamba bw'ofuna omwana obeera omaze naye byonna nga tewali kituula bwekutuukirizibwa kwa bulamu nkwegayirira omwoyo wa mukama yamba bannyinaze mukama abali mu mawanga nkwegayirira wakati nga bakola bateeka mu mikono gyo ayi katonda w'ekisa abali mu Uganda mbayimusa bawayo gy'oli ayi katonda omwoyo omutukuvu oluŋŋamye omwoyo omutukuvu oyambe omwoyo omutukuvu osasiye mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu yegwe gwe tutunuulidde gw'oli maanyi gaffe mukama gwali ekiddukiro kyaffe Yesu datuleka butatuuka awawawakanirwa mukama awawawakanirwa Yesu musana gy'abantu munsi ey'Emisiri naye n'atabatuusa n'akoma mukubu ubanga teyakugulumisa mu maaso g'ekibiina ubanga teyakugulumisa mukama nkwegayirira ngamba yamba ali katonda w'eki yamba abaweereza bewayitanga balina kuba baweereza naye ng'ensi ebamize naye ng'ensi ebatutte lwebakowolayo mu linnya lya Yesu tuyitayo emitima gyabwe tuyitayo emmeme zaabwe ayi katonda w'eki abaataagulwa nga byabasisinkana byebasisinkana mbuweereza byabatandisa obuweereza byabakoyesa okuweereza ne bamaliriza nga babisuddewo ne bamaliriza nga babivuddemu ne beerabira nti awo we waali ekigendererwa nti we waali papasi y'obulamu ayi katonda w'eki abaali bayamba abalala bwe baatagulwa be bayamba bwe babakola obubi ne babivaamu ne babisuulawo ne beerabira nti gwekyo kye wali wabatirizayiningira ne bagenda mu makubo gaabwe era bwe bagenze mu makubo gaabwe ne balabika nga abaprosparinga ne balabika nga abalabye omukisa nga bagamba ebyokuweereza mukama tetebirina makulu mbu tebiriko kyebigasa naye nkwegayirira Yesu okomyewo emitima lukwatirwa ekisa in my days in my generation komyawo emitima gy'abawala komyawo emitima gy'abalenzi mukosi ya katonda mukubo lya mukama mukuteesaako Yesu komyawo ekkanisa komyawo abaweereza komyawo abasumba mukama komyawo ayi katonda wabaddewo okufumitibwa wabaddewo okuyuzibwa bantu ne bagwamu amaanyi ne bagamba nedda naye tugwa maaso go nga tukwegayirira n'emitima gyaffe n'emmeme zaffe nga tugamba Yesu bw'otatuyamba bewali agenda tuyamba bangi bawabye bangi basesetuse fenna nga tuwabire makubo nga tulinga ng'endiga nkwegayirira Yesu komyawo emyoyo gyaffe komyawo emitima gyaffe buli munda muffe ayi katonda omuntu atandula okunoonya naye kimukama kyanjagaza naye kimukama kyayagala kyetuba tukola luyambe Yesu okuba ku bintu ebyekiwere ebyekyana ekito ayi katonda w'eki batisuubiza ebyamagero batisuubiza byogenda okola katonda nga bwagenda otuyamba katonda nga bwagenda otukolera ebinene amazima gali nti obikoze tukulabyeko ng'obikola era tukkiriza okyabikola naye Yesu tukwegayirira naye Yesu tukukowola gwe mulundi guno tuzze maaso go nga tugamba tumanyise byoyagala tumanyi nga tugamba tumanyise byoyagala tutegeere ayi katonda w'eki nsabira bali mu kibuga Kampala ayi omuyise w'ebintu byonna abaana b'obwakabaka bayimusa mu mikono gyo abaana b'obwakabaka nkwegayirira katonda w'eki lema okutambula ng'ensi bw'etambula lema ogenda n'ensinga bw'egenda naye tutambule nga bw'oyagala naye tukole nga bw'oyagala Yesu gaba ekisa abali mu mawanga abagenda mu bibuga eby'enjawulo abagenda mu mawanga ag'enjawulo mukama nga mirimu gye gibatutte naye nga waliyo divine mission nga wali n'ekigendererwa bwe kye batazuulanga nkwegayirira Yesu bikula maaso
maaso gaabwe lwaki wabayingiza mu nsi z'abawalabu kiki ky'oyagala okukola ayi katonda w'eggye abamu bwe baatuuka eyo ne bakweyambula ne bakwegaana ne bekkeeriranya n'ensi ng'ate bagenze ku missoni nkwegayiridde yesu yamba emitima gyabwe bewatwala okusomesa webatwala obayigirize okuyita mu mbeera yeeyo nga bwe balidda balibeera ekikozesebwa nga bwe balikomawo balibeera ekyokuddamu n'eri famire zaabwe balibeera ekyokuddamu balibeera eddoboozi mbayita mu linnya lya yesu ikawola emyoyo gyabwe ikawola emmeme zaabwe ikawola amayinzi zaabwe yonna gye bali bwe bakomyawo mu kuteesa kwa katonda bwe bakomyawo mu kwagala kwa katonda nnyera yesu manatonolamu abali muno bwe tubasabira katonda abaganye abikula amaaso gamwe mutuukirize lwaki yabatwala eyo abali e France mutuukirize lwaki yabatwalayo abali e Bungereza namba bali mu Amerika mutuukirize n'ensonga lwaki katonda yabatwalayo mukole ekyo kyennyini gye yabatwaza lwaki yagulawo oluti lwaki yaganya ogende ayi katonda w'eggye wakati nga bali eyo n'abali ebuwalabu n'abali mu Iraq Afghanistan bali musa mu mikono gyo abali mu Isirayiri bannayuganda abasasanidde China bannayuganda abali mu South Africa baleeta mu mikono gyo ayi katonda w'eggye n'abali mu Jordan ayi katonda omulamu n'abali mu Saudi Arabia mbawaayo gy'oli yesu mbawaayo gy'olayo omwoyo yamba obulamu bwabwe yamba emmeme zaabwe taata bawanire omwoyo omutukuvu bawanire katonda w'eggye bewawa ababoosi abakambwe baboosi abo abakulusanya kyakuyiga kyekirimu ekyo kiki kyoyagala bategeere kiki kyoyagala bamanye yegwe katonda ayogera emitima gy'abakabaka giri mu mukono gwo mu ngero essula eya 21 emitima gy'abakabaka giri mu mukono gwo yesu aye katonda w'eggye omuyinza w'ebintu byonna oyinza nnyo mukama okukakanya baboosi abo abakambwe abatulugunya bannayuganda ababayisa obubi ababakoze akajeri nikwegayidde yesu gula obulamu bw'abalondebo galola omukono gwo yesu galola omukono gw'oyambe galola omukono gw'otaase n'ekyayo olwalero otukomyewo sebo mu alignment ey'okuteesaako n'ekyayo olwalero lwemira mu bifo byaffe eby'omwoyo mu linnya lya yesu manatondonamu nga tulagira buli maanyi nga tulagira buli ndwadde okuwonyezebwa ebyo byatwegattako okuva mu buzaalirano ebyo byatwegattako mu linnya lya yesu manatondonamu n'enkola ez'ekizikiza egitambula mu myoyo by'abafu lwebikomako omuliro lwebyeyezaako buli njegere zonna lwezekonkomulako mu linnya lya yesu manatondonamu yesu munazaresi yegwe katonda yamba yegwe katonda taasa n'enkya y'olwalero lwewaayo gy'oli yesu kabaka w'abakabaka omukono gwo gw'amaanyi omukono gwo guyamba omukono gwo gutaasa gwetaasa abaana b'obuwala gwetaasa abaana b'obulenzi omuyinza w'ebintu byonna beyimirira mu buyinza mu kifo kyaffe eky'omwoyo at our watch tower at our watch moment in the name of Jesus we establish was again lweddayo mu buyinza bwaffe okutologanya n'okugobererwa buli mwanya g'ekizikiza buli myoyo egyenyigiriza ebijjawo essanyu n'obulokozi n'ebirumba tubiyuzayiza ebyakweraliikiriza ebyakutiisa n'ebirumba tubiyuzayiza mu linnya lya yesu manatondono amajini ag'amasanamu n'ogambula obuyinza n'obufuzi n'obibeetenta n'obiyuzayiza mu linnya lya yesu manatondono taata weerage katonda omulamu yamba omuyinza w'ebintu byonna ekyayo olwalero wakalola omukalo gwo buli kikoligo kyonna buli buzito bwonna buli kutya kwonna buli kweraliikira kwonna kuyulikeyulike kumenyekamenyeke kuyuzibweyuzibwe obulamu budde butya obulamu bweyongereyo yesu tukwetaga yesu tegokowula lwambaze katonda wange ekyambalo ekiva gy'oli ekyambalo ekyobuwanguzi omuyinza w'ebintu byonna yegwe gwe twesize yegwe gwe tutunuulidde nga tugamba tubere nga tugamba tuwanirire tuwanire n'ekyayolwaliro wanire amagenda gaffe mukama wakati mukulwana wakati mukulafuubana tuyambe katonda ow'ekisa tusobole okutuuka kyagala tuuke tusaba omukisa gw'omukama ogutagatibwako biyinike
ogabirire baganda baffe mu ngeri y'enjawulo gabirira okulewa ebituli by'eggulu Mukama gabirira okulewozi wankaki gabirira Yesu kabaka w'abakabaka erinnya lyo liweebwa ekitiibwa nkwebaziza omwoyo omutukuvu tukwebaziza n'onkyayo olwaleero nga tusaba omulungi omwoyo omutukuvu yegoba otulungamya yegoba otukulembera mu buli nsonga yonna mu buli kigambo kyonna yegwe gwe twetaaga ekisa ekiva gy'oli twetaaga okome ku mitima gyaffe twetaaga okome ku mmeeme zaffe tukyukira ggwe wekka mitima gyaffe gikwe blessing obanga ekigendero ky'obulamu bwaffe kiri mu ggwe ekigendero ky'okuba abalamu kiri mu ggwe you are the God that fulfills us yegwe asobola otutuukiriza Yesu yegwe asobola otutuukiriza omwoyo omutukuvu tutuukirize Mukama tukwebaziza mu linnya lya Mukama waffe Yesu mikwano may God richly bless you mwebale kubaako mwebale goberera mwebale kuzuukuka tukkiriza Katonda ti bwe tunayimirira Katonda jatuyamba Katonda jatulokola tujja kubeera mu bulamu obulina amakulu meaningful life obulamu obw'amakulu bwe twetaaga Mukama bampeere nnyonnyoni ddala omukisa mwebale nnyo mwebale kugoberera abawulirira nga bwe mugenda mu motoka nga bw'osaba we want to cause that fire. The Bible says in the book of Leviticus chapter 6 verses 12 that let the fire be kindled omuliro gukumibwenga mu kyoto obutazikiranga. So if there is that fire on your inside keep it without being quenched. Leka omuliro ogwo guleme okuzikira gweyongere. So you keep sharing message eno osobola ogikwata Katonda asobola okubaako omuntu gw'ajja mu nvuba. To some of you that can even make CDs out of them. To some of you that can even burn videos out of them. To some of you that can just click share. No sharinga. Mikwano gyo ne bayambibwa. Abantu abakuli ewala. Katonda nakoma ku mitima gyabwe. We need that fire to be burning. May God richly bless you in Jesus' name. Mbagaliza olunaku olungi, olunaku olw'essanyu, olunaku olw'obuwanguzi. Mugende abagenda okukola. Mugende ate mukole ne Mukama n'abawa omukisa. Bwe mufuna omukisa ate temwirabira okuyimirira n'omulimu gwa Mukama. You know, when God blesses us, then we get money. Sente zikozesebwa ku supportinga ziwanirira ziyambako mu bintu ebirala bingi okubeera nti tubeerako nga data abeerako okubeera nga tusobola okuwuliziganya. Mukama abawe nnyonnyini ddala omukisa. Abawe nnyonnyini ddala omukisa. I love you so much. Nsigadde ndi Pastor Sakira wano ku United Christian Center. Mukama abawe nnyo omukisa.